Wabu msiru kwenjelo kula wamita Julie Mutesasira, ni mkwano gwange. Na ingile bisiyaga. Na yu, teri muntu ayagala kumenya balala ngo muntu yamenye kedda. Stani we ya filwe gulu, amanye chiriyo. Osolo kunye nyolo msaja na gamba, goma jina abana bo, buwagula biwe chinganga gamba, abana bange basomi. Abana bafe. Because na ye, mubutonde we, techiri mucha kusome samwana, katonda ya chiwafa abachala. Government ya kusubi la mubi inji. Boba, tosobo de kuwele, datuwe mpisa. Bamama batera nyo kubanga tibafayo kubana balenzi. Nebeda vila ntibafumbidu wa basajja. Aniku oyagala chitaba nicha achifumbidu. Chokuza, ngatechigambu wako. Chikuwa abantu, kubanga abana batandikira mbuto okulwana. Nogamba mukube, bamama fetero kubela nobude waka. Mukube, natandikira wona avuma. Na kulanga talina chona chona dhende tuba na wana wa wala. Omwano mwala goza de mutabani wa solo mwasa. Gwoli na gwe. Gwoli na nino mtu mkulu gwe nalina e na ngamba. Nina mwala wangenga sisobola mugaba. Kubanga sisobola kubomu. Kwa wa destroying of lambo mlenzi. Na yomu zade ya chongela ya limu sajja. Na yenga mama chiwala cha achagala. Obachi ingila nya, obatano, obachi, tata taina kudebulira mwana mwala. Na ye, omwana mwala golina, bamama, ndelogamba tuina amalo. Excitement, osangu omwana, ngade mame nyambala yemu. Ngomwana yamba daka pale kakuma wano. Nga mama awana, chomwana angasunya akabina, ngamia kechi. Etano. Nagambo mwana ageza akabina. Nga wayo gerera, waliwa basajja. Basajja bakulu, nebeba andiba debato, luacho ya galo mwana oba mlabenga a sexual image. Nogambo mwana wanga agenda kuwa nentu mwega sacha, wata linate batambula. Songo muzadde, ngo mukazi, we have a mandate. Tuino mulabe gubaita stand. Agenda kuita mufe. Ensigo za feziwelenga tezina chezi sobola mukola. So, omuchala, chevu zoluale. Mama, anti muna angewe siva, we atanya na sonde la kumbaga yanga. Anya gambi ogenda fumbi wa msajja mwavu wa kufusonde. Botuke yo maso, katonda naku wango wangi. E wange mugamba bugambi, swiri imu nange, inawe chitete, yanti independence night, na gamba make up baby. Zeneva za mukama, kachemeo balimba mboli mkusiga ansiko. Weyavu wala. Ogenda kwavu wala woba doso ndela, bakusekelele, bakuogereko, nga nyuko guota wala bilila, nga yari wo. Bwabate yafa, ogenda kuma ate mwagala amalalo banani. Ninaba siru wembela na bo. Nga baina anivasarezo kufatata wange nali mwagala nyo. Ntisaka banakaba bwe yafa. Na inga mtuwe kwa nginevu za nginda vela uo ntia watali. Katika zesiri na mukabila mulambo. Na yebu changafa. Sida anga yoku ntana mpo zingaruge bagendo zika. Ejije milimu ya jikola. Na ajimala. Nafuna yoku mangamba onge mikolo tejinawa. Bota genda zimba malaloga tata oto genda fumbilwa. Kwanze mjira msinzaba fwe mbaga wenegu anja kuja. Nze chitange vya aliansa vila vya endimu. Vya yagala. Sigenda kuda yoku ntana mweba za nina kweba za katonda. Na yesi nawe nejusi za ningamba haa. Kalo wakwa mkwari lekale chimuli kubanga samu wa sente. Nze vya nakola angu mwano mwala. Tata wangete yantu mamazi ningana.
teyangamba fumba nengana, teyangamba genda wano nengana. Nze maso gange ne Mukama mmanyite wali kyesaako lango mwana omuwala mu myaka egyo. He died a happy man. Kati omulimu gwange kutuukiriza maama wange nti maama wange nasabanga Mukama nti maama wange tafanga nnaku. Ayina kufa myaka na bulwadde bugenze mujjanje bibiganye bugaanyi. Naye nnaku nti ani makula? Nti omwana simanyi omwana yakoze bwati. Nze maama wange naye tukwatagana. Waliwo omusiru gw'entera okulaba mita Julie Mutesasira yali mukwano gwange. Nayingira ebisiyaga. Naye teri muntu ayagala kumenya balala ng'omuntu eyamenyeka edda. Sitaani bwe yafiirwa eggulu amanyi ekiriyo tayagala mulala diyingira. Julie Mutesasira kampeyini ye yakulaga nti ebisiyaga kye kisinga obulungi. Era bwe yavaayo n'akyogerako ng'akiwagira amuwaana n'amupositinga naye ani amumanyi okugyako bannayuganda. Nali omu ku baali baagala ennyimba ze naye si muntu. Era n'olimba bwe nduwulira nkyasumulwa Katonda yakozesa endogo y'okwogera. Era sobola okukeera ku makyanga oluyimba olukusumuludde aluyimbye si mulokole. Tekitegeeza nti muntu mulungi endogo ye bwe yayogera tekyagifuula muntu. Teri asazaamu degree nti professor yagudde eddalu katugisazaamu. Kati beebo. Naye abaana tulina obbabulira nti ba role models. Tokitegedde kyengaana. Julie Mutesasira oba n'abalala abaligwa ne bava mu bulokozi ne batandika okuwaana ebisiyaga. Temukyawanga nnyimba zaabwe kubanga ennyimba ze baayimba bali inspired by the Holy Spirit. Kati bye bakola bali inspired by the evil spirits. Kati kye ŋŋambye Suzan nti omusomesa wo bw'oba wafuluma university n'owulira nti yagwa eddalwa alina ku treatment ali kutabika tekitegeeza diguliyi efudde. Obanga oluyimba lwa Julie lwali kunyumira sigala ng'olunyumirwa yeye musiya ze yeerangirira naye oluyimba lwali mu mafuta amalala. So musomesa wo ng'agwa eddalu diguliyo togiyuzanga osigala wasoma ng'akyategeera. Ekitegeeza tovanga mu kanisa kubanga omusumba yagudde oba yakufeze. Sigala ne Kristo. Mbadde mbagamba nti omukyala gwe bayita maama yabuulirira mutabani we n'amubuulira byonna byalina omugambanga maama kubanga yali amwagala era amwagala. Ono omukwano gwange ye agambye nti okubeera abasanyufu kye kikulu wabula. Obufumbo bwonna bulina okubaamu essanyu. Obufumbo bwonna bulina okubaamu essanyu, tukkirize tugaane. Ate essanyu mu maka omukazi gwalireeta, so si musajja. Omukazi gw'olina okusooka okubeera omusanyufu awaka, gw'olina okusooka okuteekawo embeera ey'emirembe awaka oba embeera ey'essanyu awaka, then n'omusajja n'ayongerezaako. Omukazi mwoteekawo okuba nti bukanakumubeera mu kuyomba na musajja, olusanyu ligenze waka tewali. Nze mbirabyeko mu bantu bangi. Omukazi olina okutondawo embeera ey'essanyu. Olina okutonda embeerawo esanyusa omusajja. Olina okutonda embeerawo ewaka esonyiwa. Nga bw'osonyiwa omwana wo ku makya, n'omusonyiwa mu ttuntu, ne buziba musonyiwa emirundi nga mukaaga, n'osigala nga ggwe yeggwe maama. N'omusajja bw'olina okumusonyiwa buli kyakola n'omusonyiwa kasita abanga si mukubi. Omusajja omukubi nze nange simusobola. Oba omusajja omukubi asobola okusingana nga wali mukazi mulambulu linakuba nakuggyako eriiso. Kisoboka ekyo. Naye omusajja nga si mukubi. Aye n'omukubi asobola okukyuka, musobola otuula. N'akyuka n'ataddamu nakukoonako. Tuyina okusonyiwagana. Kubanga naffe abakazi tuli bazibu. Abakazi abamuyina amasimu nga mulimu password bawo nga tasobola kumanya password ya simu yo. Gw'oba okweka ki? Oba okweka ki? Ate omukazi n'omala ng'okulembeza bannanga abasajja benzi kwalina mitawaana mu simu yo, kiki oba okweka mu simu eyo? Tulina okutondawo emirembe nga bamaama
mama agumira bintu bingi, agumira omwana, agumira omwami. Kubera osigala muzadde. Omusajja alinga mwana. Omusajja akunyiza leero, ate tane mbeera abasanyufu. Na akunyiza luli, ate ne mbeera abasanyufu. Ate abasajja bambambi bo beetonda. Nalabanga akukoze byakoze n'agamba nedda. Mukyala wange nkunyiziza nnyo. Emotoka empya iyo givuge. Ngenda wamwe kwanjula ngenda kukuba embaga. Biebye bintu omusajja byakusasula. Nomaliriza nga atambule n'atambula nga akomekeza agwe mukyala. Mu bantu mugenda mwenna, ku mikolo mugenda mwenna. Essanyu muligabana mwenna, abaana bamwe babalaba kumanyina abaana banyumirwa nnyo kulanga ayita mami ne daddy. Tetisinga okututuuza. Ne mama n'okuzunga ennyo okutama. Walo time wetuka n'ogambo bandike ekizibu. Obandiko kizibu ki?